yiteka manzi. Penina kubugabe w'emyaka nkaga mugumu, omutuzi w'ekijoha Bulemba mu disikiti ekazo, yali mu maziga oluvannyuma lwa munnamateeka, Maka Kamanzi owa M Kamanzi and Company Advocates, Omukampala okumufera ettaka lye. Penina agamba nti baluganda ne lawyer Kamanzi era gye buvuddeko baagabana ettaka lya kitaabwe ekijoha. Same father, same mother. Naye omubbi tabeera na Luganda. Gavumenti enyambe. Ono agamba nti oluvannyuma lw'okugabana ettaka, Kamanzi yalangirya ngeri lye bw'alitunda era Penina kwe kutunda ekibanja kye kye yali yeegulidde mu ntuyoze n'agula ettaka lya Kamanzi. Naye olwo nga nnina ennyumba gye nzimba ne nkwata miliyoni 7.5 ne nzimusasula ne nzigyayo kaashi mu ngalo na withdrawinga miliyoni 5 kuba bwe yangamba nti sooka mpeeko miliyoni 5 mu ngalo ne nzi withdrawinga mu OSS. Moro Tropical Bank nenzi mukwasa ettaka lino liwezaako yiika 10 nga yaligula obukadde 10 bwatu namusasulako obukadde 7.5 omwezi ogwe 10 omwaka 2018 Kamanzi namwana lisiiti eriraga nti Penina yali asasudde ettaka eriri ku bloka 5 ploti emu ekijoha seero mu ggombolola y'e Bulemba mu disitulikiti y'Ekiruhura nga mu kisa kino eyitibwa Kazo. Kamanzi yasigala abanja Penina sente endala era azimalayo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2019. Ono atwaze lisiiti n'obubaka bw'essimu obwa mobile money obulaga nti yasasula sente zino n'azimalayo. Penina wabula agamba nti nga wakayita ennaku bbiri zokka nga yakamalayo sente zino yamwendulya bakifeesi wamu ne bakanyama abaali bakutte emiggo n'amajambiya ne bamugoba ku ttaka lino wamu n'ente ze okuva olwo taddanga kulirinnyako kigere. Nanga oba mu kibanja nali ngenze ku kyaki yali Sande nga ngenze ku kanisa najja n'abasajja b'emiwolo n'emigo ne OC w'eggombolola yaffe Police Post Bulemba bali bamweta Mami Silva ne bagoba ente nebaddusa abalunzi ne babakuba. Ono yaddukira ku polisi era bwetu negula ku Kamanzi omusango gw'okufera Penina sente ze n'okusalimbira ku ttaka lye. Wabula omuwabi wa gavumenti n'amuwabula nti ensonga zino azitwale mu kkooti mu nkola eya civil. Polisi alipote yayo yakolebwa Assistant Superintendent of Police Aine Benasi osisaidi wakirwa police station ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'okusatu omwaka 2022. Ebbaluwa eno nge wabula nti ettaka lirina okuddizibwa Penina bwayaligula mu butuufu bwalyo oba si ekyo Kamanzi amuddize ssente ze. Penina yeekubira enduulu mu State House era nayo neeragira RDC w'Ekiruhura okumuyamba era mu kiwandiiko ekyateekebwako omukono Flora Kikyonkyo ku lw'obuyambi bwa pulezidenti era n'akitwalya RDC wabula nayo teyafunayo kuyambibwa. Ono era yaddukira mu kakiiko akafuga bannamateeka aka Uganda Law Council ng'okwemulugunya kuno bakufuna ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2019 wabula agamba nti nayo tafunangayo kuyambibwa. Ensonga zino zitwale mu kkooti enkulu embalala naye agamba nti Kamanzi yagaana okugenda mu kkooti eno. Penina agamba nti embeera gye yali mu kaseera kano nzibu nnyo ng'asigaza Pulezidenti Museven yekka okumuyamba afune obwenkanya. Mu kiseera kino agamba nti Kamanzi yamuteekako emisango takyalina waakubeera era nga n'ente ze ziwulako zaafa kale nga yeetaaga okufuna obwenkanya. RDC wakiruula mwine teyanyamba yanga mamaka neiba wamumanji wajja kubyogerako nembonabonerawo. Gavumenti enyambe, Pulezidenti anyambe, b'ekikwatako banyambe. Ono blaza wange sirimba. Bwe tutuukiridde munnamateeka Kamanzi yogerwako ku lukomo lw'essimu ategeezezza ng'ensonga zino bwe ziri mu kkooti era nti ye kyamanyi sente Penina ziyamuwa zaali za kupangisa ku ttaka lino so si kuligula. She was paying for use. If you lease my land. It wasn't buying land. It wasn't buying land at all. So 75 million for use of land. It was leased for 10 years.